Omusolo guli bubi. Omusolo guli bubi nga bwe kiwulira. Naffe tusazeewo ekijja kijje. Wali tewali kusasula bagamba nga ifulizidde wali. Esolo ki? Nakati naffe tugaddewo gavumenti efune kyetukolera. Senge bateguddewo musazeewo mufiire kasizoni kaidi. Tugenda tujja kukola naye si kati. Yenze Lwegaba Moses, Chairman Katukaza Nations Dealers Association Uganda, nga nzija mufuta ne tugatta amaanyi Federation of Uganda Traders Association ng'omwogezi waayo. Ekigazaawo ekibuga olunaku olwaleero tubadde ne bye twemulugunya tuwandiise okumala ebbanga ddene nga tuwandiikira gavumenti yaffe finance tugiwandiikidde, parliament tugiwandiikidde, state house tugiwandiikidde, basebo ne bannyabo tugezaako okulwana mu nsonga zaffe zino wammanga. Basebo ne bannyabo omuchina ya breaking a chain of distribution. Sebo nsaasira. Ya breaking a chain of distribution. Avawira ddala mu manufacturer mpaka wansi ku liteiro tugamba batuveemu badde mu factories zaabwe. Ku ssaawa ne kitugazaawo URA yakuteeka ebikwekwete by'abantu abakwata abantu abafulumya ate ebyamaguzi ate nga URA tubadde tugimanya ina kukwata bayingiza byamaguzi mu ggwanga. Ku ssaawa ne tugambe tuggyemu emisanvu ate ne ifree system mufe ab'owansi tebaagikolera ffe baagikolera ba manufacturer ne bali ba big supplier abatundira ebintu mu warehouses. So ku ssaawa eno ffe kye tulwana tugamba ifree system tegenda kukola muffe abawansi kubanga yasuula abantu wano wammanga twakizudde yasuula uchumi nesuula Shoprite nesuula Taskis ezo supermarkets eziri international ennene kati ku ssaawa eno tulina omugagga aliwo nga munnayuganda alina supermarket bamukubya assessment ya billions 3 nga system eyo yemukuba fines ezo kati ku ssaawa eno abantu abalala badde mu kikuba badde ku system eyo babataddeko bifayini ebitategerekeka ng'oli bw'amisinga n'okubanga atundayo ne bwe ba PCM ne bamukwata bamukuba engasi ya miliyoni 6 kati be twali badde tulabirako ate bali mu kukosebwa tugamba kino ki system tukisindiikiriza kituveemu tekigenda kukola muffe abandaba bambi mbasaba muleke kweryamu lukwe temugenda na diversion temutambula na diversion bannaffe babagamba simanyi okwekalakasa ddi mbagayiridde mubaveeko kana akaseera kakwerwanirira gwe ng'omusuubuzi kennyini gw'olina okwerwanako tutandise okugulawo olwaleero tuddamu nga 15 tulaga obutali bumativu bwaffe tetwagala tuzanyirako ffe tusasula omusolo ate gavumenti okuva n'olwaleero bwe mubanga mukola policies ku nsonga y'obusuubuzi muyina otukonsalutinga ng'abasuubuzi Ifreeze in the city, tekugitegeera
gundi nene 18% nene ekintu ekigula emitwalo 18 kijjako 18% ziba sente nyingi zokati ndoza gavumenti ekiriviewingemu ekendeze percentage as low as oba 5 oba 3%. Abantu bajja kuba cooperative ne 18% is a lot of money. Eza nosanga omuntu atunda ekintu mu kikubo nga takifunako 10% ate gweoyagala 18%. Kyesubira obuzibu bwe bwobukyali. Musuubuzi naye ate nange byansobedde olwaleero olw'embeera ebintu biwanvu ebisusse nti bifuuse nyo bya bbeeyi. Akandi kewandikuza omutwalo nakula mitwalo 4. Embeera eyo abasuubuzi nabo leka beeyogereko.